Olwaleero tuwangaalira mu fitina, mu bikemo wakati. Njagala leero okujjukiza abasiraamu, nze nsooka okwejjukiza ensonga ziri ssatu. Kubanga ebiseera ebisinga Allah waakuwa okwogera, ate n'otayogera, ekiseera kijja kutuuka nga toliiwo, ate ng'ekyo wali osobola okukikola mu kiseera kyo. Naye baganda bange, abazadde be tufaanana, bye tulaba ebigenda mu maaso mu masomero tebituwa garanti na future y'abaana baffe kweyagalira mu bulamu. Wabula olw'obwononefu bwe tulaba obukutte kkundi, obwetadde mu baana ng'ate abazadde ffe tubuwagira. Olwaleero ebikolwa bye tulaba mu masomero, tulaba abaana bagenda mu mazina, simanyi bagiyita prom. That is the yes parties. N'olaba omwana n'ajja ng'ali munnamunkanga, naye ng'omuzadde yagimupangisiriza. Omwana omulenzi akutta omwana omuwala, omuzadde ddala afuna muki ng'alaba omwana w'omuwala bw'atyo bw'afaanana n'omulenzi? Ne layifu abazadde gye batadde mbaana, oli nampangisiriza emmotoka zino ennene zirangira ovu oba zetulaba ezo bayita mpenkoni event, n'agimuteekamu naye nga bagenda kuzina, oli akutte girlfriend boyfriend. Bannange, ebikolwa ebyo tebiraga future y'abaana nnungi mu maaso. Ebikolwa ebyo tebiwa ssuubi mu baana baffe bye tulaba. Biraga obuseegu n'abaana engeri gye tubalezeemu eby'okuba tibya. So ng'omuzadde bakugamba nti bw'otalumya mwana wo ng'akyali muto, ajja kukaabya amaziga ng'akuze. Buli w'otalumya mwana wo ng'akyali muto, mu myaka ng'akyasobola okuwuliriza, ng'okyasobola omugamba n'omutangira, gw'ogenda okukaaba amaziga ng'akuze. Naye byonna bye tulaba pate, abaana bagenze bakyakadde, abazadde babapangisiriza ennyonyi, babapangisiriza emmotoka, oli avudde ne girlfriend bagenda kuzina, babayigiriza, naye ng'omuzadde yali emabega waakyo, ataddemu sente. Bameka bannammwe ne mu famire ng'essente ezo zisobola okugasa abali mu famire yammwe abatasoma? Bameka gagabe makanisa, kagibe mizikiti nga kuliko abeetaavu abeetaaga okulya, bamulekwa? Singa ezo sente abantu ze bamalira mu bwononefu baziteeka mu charity ez'enjawulo.